Hassan Nduga kizibu cha tufunye nti koti walu evadene COVID cases koti nzigari mpulira kwede mpulizo ni jabade ba kutemo COVID cases kati ingate baso wala kutisa musibeye na mkoti therefore koti wajiongeza mpaka angabili murumu. Oliku mkutu kwa Uganda biogere yonajyo sinzi lukuwa tenga utugoverera kubilizo subscribing, sharing, commenting asakono kunso mkutu kwa Uganda biogere tuga mbantuina mvuli mbele yukola analysis gatira kunso ya kufu mbulira nsonga asakono kuwe mboze saliza avulijo of course nze kakalam the answer tuli wamune banafe aba tuli wamune banafe aba club 791 basange babusika usuru kwa tengo gano chakalako no digidako nabe wano DJ kanayo wano bangambi waliwo HP kiriyo ne kiri mu club awawo katulabe baga matino waliwo kibaita baita internet games yes waliwo internet games ku club 791 waliwo pool table waliwo badminton waliwo table tennis waliwo a lot of games ya ne mmere ezo eyomulembe ebyokunywa biri ku club 91 wali edi ebusika soto beera ngogenze ku umulako for the holiday ogenze kwatengo digidako ogenze kwatengo nonya winzo kwatengo chakalira kuzanyako kusala ku masavu club 91 osolo kwatengo ogenda oso kwatengo kwatagana club musajanga mita Dauta King official na ganti muyimbi ayimba aligwa abagala abagira talent ageza kwatenga kiririza mu talent empia erezi tandika amwana oyo nsaba omunonyeko Dauta King official ku YouTube lima balita service YouTube Spotify nyimbo zigule MP3 jaji oso kwatengo downloading nyimba zibambi limbo balita service ku Facebook munonyeko Dauta King official oso kwatengo muwagira mungeri ya mobendala now sija kuluisayo nyo njagala tukwate ko kunsonga yo muyimbi Hassan Nduga nze njigoberera nze omukwa abasoddo kwate agoberera emboze ne njagala kwebaza mwe nawe nabali South Africa bampa information nali njogera ko ne sister wa Hassan Nduga omukwa baba amutwala ne yali munyivu nyo ne na maana akona agamba nti anze kakanye nkubuziza ko nye South Africa o nembuza ko nyo kumusajja bamuyita decent South Africa ne yampereza ko ku message nga ya msajja bamukwatira wa aba respondi zemwe na bali mukuresponding for Hassan Nduga's case chitufu achali mukomera mugwange lya South Africa bamukwatira mu Natal wakati wa Natal ne Free State ya South Africa mpapula zali ziweddeko wetu wako mukwatenga kuuliza ko bali bamukomera mu court nga 17 kati wetu ogerira bamuongedde yo pakangina kuzomweza abili mulumu so njagalo kuwa kwa emboze ni nanga webade ni msajia mita ICE Studio International promoter wa South Africa alimu nsonga zino connectinga na abe Uganda nembera yuna nanga weri kwa njagalo kuwa tenga kuwako usuro kuwa tengo mtege ire mbera nanga wegeza kuwa tenge tamu ni South Africa right now. Yes kakalamu. Yes nsiba sebo kakalamu nkuri ya mdana nsiba mkama wangu jetu sebo sebo uliotia tuli wano kuwolo koso mpologo maide mbe Eso bukaristo mwami kakalamu. Twasaze we nsonga zino tuzigoberere paka wezina gwa. Twategera nti 17 December lwero walero omusajja agenda kuba ku maomo koti. Kiche kigenda masi lachi kye mutuse ko lero. Kakati? Hassan Nduga kizibu kye tufunye nti koti walu ebadde ne COVID cases koti nzigale. Mpulira. Kwede mpulizo ni jabade ba kutemo COVID cases kati ingate baso wala kutisa musibeye na mkoti. Therefore koti wajiongeza mpaka angabili murumu. Anna. December. Kakati Nduga tuina kumusabira nenga achari mpulira. Eh, te wali wongkola ya Zoom nge Uganda wetujiraba. Koti eze South Africa zina mateka temba mu kamera era wakiriza yo baro yaboka olwa mateka ga COVID kesebo kati bwe waze muko kogera ko nayo kuba itwako mu kogera nawe Nduga tusobola kogera naye kubanga ba visitinga buli mwezi ba visitinga mu Burundi kumugwe gulibwe twa visitinga anangi kesebo
Mbele anga ya kazigizigi. Mbele ya kazigizigi kubanga ensi zino za kula kula nadda ebintu byazo bitambula systematic. Bina system to ina bwochusa kintu abasibe beno tebabalaba alaba kubanga ne bwaba mulwadde nga ali mu ddwaliro. Teba mujjanja bigumakiriza mu ddwaliro. Kati munamateka okusinzira ye ku nga madamu ye okwogerako naye oluvannyuma lw'okumuwaziriza. Munamateka twayogera naye kubanga ye omulimu gwe gwalina kuwolereza musibe kuvaayo mu kkooti Nduga talina kyasobola kwogera wabula looya yalina okwogera. Kye twamugamba nti omusibe ye alina okukkiriza nti yamenya amateeka then ne tusasula fine. Kakati tuliredde okusinza ku sente looya ze yafunako ate era tuliredde fine yonna enaakubwa tubeere nga sente tuzirizinga tuzisasule kkooti eyimbule Nduga waffe aveeyo mu kkomera adde emirimu gye egy'okuyimba. Kitegeeza bwe bakeera ku makya ne babagamba randi 50,000 nga mutandika okuddamu okuyisa akabbo mu Bannayuganda nga tandika okuliizinga alyoka aveeyo. That is nga ye fine yeetaagibwa okuvaayo. Dalili deyo Christmas oyo. Sinze nawe tetumanyi kubanga ekirwadde kino kireese obuzibu ekya COVID kubanga kooti tezikola ngeke bagenda nti badiscoverinze COVID cases mu prison. Kati tetumanyi. Bote bagende mu holiday nga biri mu room. A kooti zo zigenda kuwumula era zibadde zikoma leero. Nyo wa COVID case ndozo lokuba abasibe baba ino baina right kote okutulo okuba uliriza ndoza kwekuwa adjani mentie yanga abiri murumu nenga zibadde zikoma leronga 17 yoteri kulimba limba kugamba nti wegano musango nga otuli ene yugano ganti wegani tulabenge je tuguoza nga mwekuga indensi zino ziri systematic Enda kukiriza. Olaba batwala passport etali yaabwe naye bagitwala verifying anti oba ntufu oba nfu. Naye nga yo eri verified kale kibaddewo ye kkooti okumuwa omutango ogw'okuba mu nsi yaabwe mu ngeri emenya amateeka ng'ebiwandiiko bye biweddeko. Ekyo kye kibadde kiddako so kye twetaaga okumanya ku lutulo oluddako mu kkooti. Wawulirako abalala abaali bayisiddwako mweyembera kwanzikiriza mu byafaayo bya South Africa ebbanga lyomazeeyo si Nduga omusango gw'alina si gwe gusoose oguwulirako nga gwe omuntu. Nga promoter nze atwala abayimbi ennyo ebweru okuyimba naddala South Africa mbadde sifunanga nnyo ebiseera ebisinga abayimbi bano nze mbadde mbawa ebbanga erimala lye bamala mu South Africa era ne nfuba nnyo okulaba nti baddira bakomawo e Uganda mu ttayimu ng'ebiwandiiko byabye tebinnayitako okusobola okufuna omukisa omulala ate okubazza kubanga bwe biyitako olwaba bafunye gundi in discipline. Ogenda osaba visa ne bamuwa reject naye kati mu kesi y'ono iyo okusinza ku biwandiika ebbanga lye baali biweddeko kesi ezifaanagana n'abalala bangi naye buli omu bamukwata lulwa abalala bamudipootinga abalala badipootinga ng'agenze mu kkomera eddala naye era kkooti yeemuweerezaayo naye kyabadde ku Nduga okusinza ku ttiimu y'abalooya twabadde tukuliidinga nti kkooti ereme emuweereza mu kkomera ddala gy'abeera depoted wabula emukube fayini wano tusasule batuwa musibe waffe batuwa omuntu waffe adde Uganda. Okay. Era kyembadde njagala okubuuza ndowooza kivumbyevumbye kuba mbadde njagala kubuuza nti wakati mwegwe emisango gy'otera owulirako ku banno n'abalala nga Nduga gwe yazza probably batera kubeera mu fayini nga ya sente nga mmeka ngo oteeberezaawo fayini gitera kuba 200,000 kisinzira ku looya engeri gy'abawozezzaamu omusango gy'aba puliidinzeemu omanyi ebyo byonna bikolebwa looya engeri gy'abasabiddemu omusibe we. Yes. Esebo akuba asobola okupuliidinga bamusalireko n'agaba omusibe wange bw'ati ne bw'ati n'amuwolereza n'agaba si mumenyi w'amateeka omusango gwe gusoose tannakwatibwako nti yakwatibwa addazeemu ogw'okubiri. Okay. So first guilty ndoza tebasobola mutuliitinga nga abantu kuba eriyo bebakwatira naddamu ne bamukwata emirundi. Kale katondoza ogwaffe gwa kusaba. Esebo temunaba kutuuka kuddamu kutambuza kabbo tetunaba olw'ensonga tukyalinda kkooti etusalire
ziri atano ziwezilizo ziri twa already baroya bafuna twabawa sente ezebeta gane tubawo omutwaro twasigazawe 15 tuchazirina okay era tebanna tusaba kubanga kituna manya kikoti kyena ayagala okay deni nabo okuba malayo nga already musibwa ali bweru okay esebo kale bami tweyanze nyo tweyanze ge update yeyo sebo webale nyo okunonyako yesebo era sebo runabo runawe kakalamu nawe ne nkuleta ko sebo kusho ate munange nange mpala mpate kati kirunji koyogedde nti gwa babo to babudde buyitako nzabange teba kube si kube nduru teba tamuze kabbo sebo ne data sebo lengiri je company ya IC Studios sebo jeba anti ya wandi sebo South Africa okuleta ai okole bibivu yesebo era ni mugu okusatu tuyina show nga abiri mmonya so twegendereza nnyo butafirwa gundi fairo ya fo butafa rekodi ya fo butajita kati ogwo okusatu gwe ninya esebo mukama wange nga abiri munya kubanga tuba tuvudde mu covid ono kati abaddewo then ata abantu tubajja mu covid kyekibula ekigenda okwaniriza bana Uganda nga tuba mu covid bagamba tebogera nga banali nnyonyi neffe twogedde aira sewa ba dawu sitojia mugamba ah byebyo no embera bwete bweri we bijulide kati bya kusaba sente mekazi bayinza okubate nga basasula emitwale ebiri eja Rwanda kamalo jino nyako wa South Africa ebiri e Rwanda emitwale kwali twali tunonye ebiri kitundu I mean gumo kitundu gwa Rwanda ebiri rand into Uganda shillings zira milioni nya mwe mitwalo chinana zira alfa milioni nya mwe mitwalo chinana mwe mwenda mukasambu mubina milioni mitwalo ebiri eja Rwand singa baba tusabyezo nabula baba mitwalo gumu ne kitundu bagutambuliza akabbo South Africa au Durban Zulu Natal Free State buli wamo Uganda community yatuka twale ebiri wabanga basabye ebiri nga fine sale jja kubera ya manya msajja lemerira yo Christmas kubanga ate babanga ate basabye mitwale ebiri eja Rwand balina kudamu era bayisemu akabbo katwe sabire ata 10 ampera abankumire ata 10 ampera abankumire ata